Yeah, they didn't know what to do.
Na kona ni lakuna inyeza uchamuka mtoko. Hale, omazoku ya etu mwite chukumi. Jayobe chamuto. Offering, your best offering. Today offer the best. Mukama mwechi mwenji. Echi kusanyusa. Chijayo mwitea. Uchukwate mungabu. Wegi nize mukamu mbuwa, kichipu sanyusa. Nelonzi chenzizo kukwara, good offering. Kwenye kwenye bika pika ngo waka friendi, habana wala kama habari wano, walenda kwenye kwenye ya kukura. Kwenye kwenye mukama, nwa kwenye kwenye, ya kwenye kwenye. Kwa kwenye kwenye mungu kwenye sunga, kakazi kwenye kwenye kwenye, nata ya kwenye. It's not available at the moment. You should learn how to give him extraordinary. Ngabo bichobora, wana nyomo kanise nyo nere mabantu wabanji. Gwe wana nyowe ka, private ni katoka ambye mungu. Ome kikeshuwa nitu bichobora, chisi ngecha wana. Bona wakole gama yonu wakole tuwani inja uwa katiwe na wu. Nime kwa kusama, bona wanga kukuluku kwa yungu kasabe sawa sako. Bona wanga kusama ni makule chisabe kweke kwa sabe sawe na lezi. I'm going to go to the church. Ningamba mukama omukisa baba no bonna batulawo ne batulawo no kusanga ine ne bagumba hati ne baliwo sawo mwenda kwa kilo ne chitundu ne mugamba gumbi mpa bajenge wange mbaole bomanyile manda wakataka kunzasula. Mwaka mwamba kutani wambayo nchabani. Wanji. Kukaroka. Nchababani. Mwanda nabawola. Teli ya itajeni na itaka sene. Nakativati jeni. Nchitemu. Mbaja. Baba kuchare. Kwanga nakutuwa na bebas. Chiyo. Otengo kwenye wanako, nzeneru wanako, nengama mukama kumanya nchyo mkisabu wano gumpade. Nomu lagira wadafu gira wano mumpe, mara mutuga. Tokiri zanga kutula mtuzi mchifo.
kuyingira muyinzi mu nyumba nosengukira muno weba kabasa osokanga kulana n'omuzimu ogufugirawo nomala okutta nolyoka weba nemugamba n'omulambira afugira wano gwe bayita oba ndeeba kubanga omundeeba ona wali omusuku lwa kabaka kye bayita mu ndeeba zendagala zino zeboca ez'omunda mubanywera omwenge mba neyo naakagwawe nti kusawa kumi nasabye okuva kusawa satu ezekyoka ziziweze kumi nenewunzikawe nti kusemi nti nenda baakasajja ango gwenge manju kalema okugula okumu naye ngaekifuba kiringa okuva wano ne wano nekajja nekalinya amadaala nga nkalaba nenenaliikirira nekatuuka waguli netugenda tukwatagana atamukute yagamba yaye naye ngakagenda osindika tekenyena newosindika olinga asindika ekiyinja ekyamera kati nga nkyebuuza ekyokola omuntu nampa amagezi nagamba tegula okugula okulaba kuba okumukulema negenda nkasaawula nekagwekigo bwekaagwa nendaba omutinga gumezawo nga guliko amatabi asatu nga bwolaba sitandizo nenkwatako etabi erimu nalikuula bukuuzi kaba kagenda okusituka nenkakuga omuggo mu mutwe wakati nekaddawo nekegolola bwekegolola nendaba aba fino service bagiyita fino bakayolo bambadde byagula nekesi mangu nebakasika nebakateeka mukesi nebagalawo nebagisitula bana nebakatwala nga bakakatwala bwebati nenengera dr soroda ne mami nga bayingira chaki nenerabiikirira chaki njidugaza ebikoola byemiti genamenyinga nolenakanga nendikuŋŋaanya nga nkyakuŋŋaanya dokita simanya oba yabuuka oba yatambula nze naawe nga ntuuseeko erwatuuka bwenazinga emikono kubati nantuulira nanga mawero ddala nayambuka namami najja nantuuka ko nagenda okulaba asimayiginza mami nangamba owangudde naye nayambuka wetaaga kumanya nakati nze eri navaayo abantu bakyawaayo obujulizi munabasabidde ate nga ziriyo nabotola ekintu bwenti nenva mu kirombe ekya sente n'amafuta nefeiva nabuli kintu kyoli nakata omukyala nakumulesimu kuva jindi eno kamuli nangamba wasabira omwana wange ku rediyo ng'abuukamu enswa ng'ali ku ssomero nga yafuukanga ekiswa nangamba nazeera obujuizi nabwadde mu konferensi y'omundeeba naye nagenza okubuuza ne bangamba wavaawo dda ate gwe wansabidde n'obujulizi bujja kubeera buzibu okusimbula nabo buzibu bukyajja kubanga omulangira yali afudde nga takyasobola kuyindalinga nga ne bwonteeka mu kinya abantu nga bajja era bannoonya ne bwe mbagamba olwere nagamba bantu sigenda basabira mugende bancankalanyiza dda mugende muddeeyo musajja omuzeeyi nambuuza onaatulaba ddi ne mugamba nca nagamba kansula wano ojja kunsanga olwakalangira akaali kamala okufa abantu bajjanga n'atuula okuva ku makya nebamugamba ano waliwo omusumba newano waliwo omusumba newano waliwo omusumba jangwa kusabire n'abaami kubanga basaba naye tebana bakuttaka mukazi namwe abalenzi mwe nabali wano togenda kuwasa muwala wa muntu nga tona bakuttaka kikwabanga owasanga otwalana omutwalo okyaliko ekikoligwa otwalana nawe okulula kityo ate oleeta alina ekirala omuteeka mweze ebikoligo bibiri ekimu kikumenya okusikula ate ntekekekyokubiri era mwe bawalamu abantunulira baana bange mutunula n'obwegendereza newa myaka kinaana topapa kufumbirwa nti okoye nnyo togenda nalina kikoligo emyaka egisigale giyinza okubeera ekyokaala era wajja gyolingaomuza nti ekikoligo wakikutula kati agamba nkyasaba nzikiriza mukama mumugasooka okutula ekityo olyokojjeewa ekyo mukimazi waliko ebirabo mubanga byonna byonna ky
chimucho kumichi yabo fast food Thanksgiving byona bang now atayina chilabo nakam ngatoma ina ngelije watu shewana kwanike mikono mbangu mamuse kanzani serious kubanga atayina ya do 10 ya tusaje era genda kudda yake. Toma nyibu watu use, era toma nyina mwongenda kudayo, wanike mikomi. Necho kulia toma nyi. Wote venezo wona sambo mami ya bati sita sambo. Mwambu msakamia neze nisi yasi, na vena kumbula munge chokulia chakuteba. Nebo mwosi geno sanga wali chokulia sivuka. Kumanga toma nyiro mawa wona sivuku kila chima. Kwa manjini toba unasibu kukila. Chinaba chicharuo, kadejama kezo ya kati, nota muna usibi dao. Wanika mbaga. Sabina kuchilabe ito. Katonda vero mbamu. Chilabo chaba anamu. Chikilize. Chimultiplying. Chikilize. To increase. And be fruitful. In the name of Jesus Christ. The Son. Of living God. Amen. Go for it. Bomarde over the duca. Checho. Checho. Oh, what of the cow? Don't think of doing a Chare masaka, nengkoro lukunga ne masaka mchisawe. Omukazi nasituka, obaya ndetila sente meka. Sika azitukila. Nengu wate musawo nenzijewo sente nga zambula nenzimu wa. Heya zitu usajaraga. Umzimu kwa mkubira wengwara. Nekugamba tuwa ganda. Tuwaga na kutuma njira wano mune kaka manjiroka. Ewa waliwa wa mungu waliwa no. Ngomzimu kukamba. Enanze kwa nama nangaba sende nenga bino mtu che. Mche kuku yange, enkatewe deke iwaka. Cheke za withdrawing a sende nga za family. Mubupakula chikumi, hizo kwanga tatuwe za mkumi. Mubupakula chikumi. Mbade nina cheke bu, nga ya upakula. Slips. Chikumi. Vojikebe la mduwa muna teka o seed of faith. Seed of the family. Ogafe, ogu izdomi na tiza family, ogasuko mfizi, kuchikumi, tenguwe la kumi. Na hebu nikuwe na wanga, ya vela anga nechikuwa. Echigamba, tajia kwa atakusende. Kato mzima yende nchiba kuangula, oguwa cheke, nekumuza mzigwa. Chekubite, kwe muza, kapapuro kupapuro, oba. Ate kwenye lukura magawada, kapapura amuka. Nama mchachi mwengi nizo kuanga yo kucheke. Newe na sende njini kwe njini kakumi nizo mzimu. Uwandike cheke ya mituwa raga. Kubanga neye na anuwa jigaba. 50,000 ugaba cheke. Just kunyiza kumuzimu. Gutegele tuwe wali kukutege dewa vawo. Za. Katocha kwata na minusu. Ogama kupapula. Nwwe jako. Luka. Esuranya. Luka 40.
Bodu kagama ntintuse. Nya ana. Luka esura nya olinyirwana. Lero sigenda kubulira. Lero ngenda kulagula. Ngenda kubera nabbi wa lwa lero. Njabi bamu enja. Omoyo yaze kati wakulagula. Enjo ja kusanga ni musumba. Kamalo kulagula. Ove mukibadde kikute bigere. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era kubiri ne kulwokuna ngenda kubeera wano mu ofiisi ku makya saawa 12. Abantu abali eyo bonna abalina ebizibu n'abatali balokole mubaleete njagala kubasabira. Sisobola kubeera mu kitundu kirimu baliko bisiraani. Mbere munnamulanda nga nawe kikyakulandirako. Sijja kikunyiikiriza ekyo. Gamba neyima nti omuwulire omusumba. Tayagala kikulandirako.